Badokita abasomera mu University ya Mbalo mwaka 2006 ngabali wamu n'abayivu be Kamuli abegatira mu kibiina kya Kabuche Trust bawaddeyo obujjanjabi obw'obwerere eri abatuuze mu disitulikiti ye Kamuli ng'ekirabo eky'okuyingira 2017. Bano olusiisira lw'ebyobulamu balutadde ku ssomero lya Busota Primary School nga bajjanjabye abantu endwadde ez'enjawulo omuli n'okubalongoosa. Muzimu ku ndwadde ezikoleddwako mubaddemu ez'amaaso, amagumba, okebera kookolo w'omumwa gwa nnabaana, omusujja n'ebirala. Abakunganye basomeseddwa ku ndwadde ez'enjawulo n'engeri gye basobola okuzeewalamu era n'abazuuliddwamu obulwadde ne baweebwa eddagala. Eno ye twakolako tetwakasinga kubona saawa eno liri malaria oba omusuuda oguleetebwa ensiri, abalumizibwa amagumba oba eningo. Twagaine cases nyingi edabantu abalina ebikovukovu n'ebisavusavu eby'ebizimba ku mawunda ne ku bitege. Dr. Pauline Bakibinga, omu ku basomera Mbalan Dr. Professor Kazungo akulira ekibiina kya Kabuche Trust, banyonyodde lwaki basazeewo okuwa abantu be Kamuli obujjanjabi obw'obwereere. We decided to offer free medical services to the people of and we chose Kamuli. We understand the health challenges that they encounter. Kuweereza abantu mu area y'obusomi education ni health ebyobuddandabi era tusuubira nti mu pulaani yaife ekiseera kijja kutuuka tube n'eirwaliro eryaife gano. Mu ngeri y'emu abantu abaliko obukosefu mu mibiri gyabwe mu kibuga ky'e Kamuli bafunye akasiko ku matama omuzira kisagonza mu Kenya ng'ali wamu n'essundiro ly'amafuta erya Total e Kamuli we baddukiridde n'ettu ery'okumalako omwaka. Niyo manager Total alikuwa ibaweereddwa bibadde bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo era nga Bukenya agamba nti kino bakikoze okwongera okulaga abantu abaliko obukosa ku mibiri gyabwe nti nabo ba mugaso. Twasazeewo okugabula abalema ekiwulo n'okubawa ebirabo okubendeza okumalako omwaka omulungi. Twenda okubakakasa n'abalema nti bo bona bantu era bafaanana nga ife. Okuba omulema tekitegeeza nti weesobola. Twenda okwebaza omutonzi yeena abatukuumira okuba nti bona baliwo. Ivan Lumega yakusakidde eggulire lino Kurabukere TV.